rahmatullahi wa barakatuh. Banabi abu fuzibu opposition ni. Muunya. Banabi abu fuzibu opposition ni muunya. Mufu de banga liyo nanga mutulimba. Wallahi basajja mwe muunya omusayi gw'abantu. Mujude omusayi mungalo za mwe. Basajja mwe mulibabi. Mwe mutayagaliza gwanga kula. Bisajja mwe mwakafa olumbe. Oba kyetaaga Allah mwena nga muli mu kosita ya paramenti. Byonna Allah abitte abimalewo. Okuvedda nedda mutulimba mumulwanyisa nguzi. Kiki ekibaganye okusayininga. N'otunuulira abasajja abakulu tunuulira gundi Ssemujjuŋŋanda ebigambo ebikuvaamu. Ssemujjuŋŋanda omusajja omusiraamu nga buli kaseera okwotinga Qur'ani, buli kaseera owooza nze ndi musiraamu, nze ndi musajja mutabuliiki njogera mazima. Kituufu oyogera amazima, naye ku luno amazima geggo. Wagambye tosobola kulwanyisa mpuuga kubanga muvudde wala mukoze mutya tosobola kusayininga. Lwaki bulijjo gy'otulimba nti olwanyisa nguzi era olwanyisa mwami Museveni? Bw'otunuulira Nsereko bulijjo mutulimba, Nsereko bulijjo tulimba. Ojjo tulimbalimba wano mbusimanyi sisobola kulwanyisa mpuuga kubanga nze Nsereko oli empuuga sisobola mulwanyisa. Lwaki olwanyisa Bobi Wine? Lwaki olwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu? Ye munyoro. Robert Kyagulanyi Ssentamu mu lugwala. Bisajja mwe muwunya. Mwakafa olumbe wallahi bisajja mwe mwakafa olumbe. Allah tukusaba, Allah tutere balayi ku bisajja bino ebivudde nga bitulimbalimba. Allah nkusaba abasajja bano banyigise kabuli. Nkusaba obawe ebibonerezo okuva ku baana baabwe obayingize kabuli nga babonaabona ne ku lunaku lwa akhira obookye jahannama. Abasajja bano bebaviiriddeko abantu okubonaabona abanaku okubonaabona mpaka kati. Kubakiririzaamu bajja ne basiti soft talkinga n'olowooza mbuno mbu bantu b'amakulu. Essaawa ya leero mulwanyisa Robert Kyagulanyi Ssentamu lwaki? Mumulwanyisa lwakuvaayo kwogera mazima kyokka we muvaawo nga mwerimbika. Mazima sooka otunuulire Ssemujjuŋŋanda, sooka otunuulire ono Muhammad Nsereko, sooka otunuulire ono simanyi Asumani basaalirwa. Jangu bonna bannabyabufuzi abagundiivu bavuddeyo ku kino nga bagaanye. Tebasobola kulwanyisa munnaabwe. Mujje mutubuulire enguzi bw'eba ya mutwalo n'enguzi ey'emiliyoni ebitaano enjawulo yaazo ebaluddawa? Enjawulo yaabyo ebaluddawa? Basajja mwe muleme kutuzanyiranga ku mitwe. Ssemujjuŋŋanda ovaayo n'okwotinga nzeera ndi musiraamu, nze ng'omusajja njogera mazima. Oyogera mazima? Awo wayogedde mazima. Afitinati ashaddu minal kadir. Basajja mwe mulina fitina, mulina ensaalwa ku Bobi Wine, mulina buli kimu, mulina enge, mulina futwa, mulina emitima emivundu. Mujjudde omusaayi mu ngalo z'abantu olw'okuba mulina biplatifoomu bya CBS FM ne mujja ne mweyogeza ng'abagonvu, ne mujja ne mweyogeza nga abantu abategeera. Kumbe temutegeera. Olwaleero oba tufunye chance nga wali wabaddewo omuntu atakwata ng'enguzi teyogerwako. Tufunye chance nti waliwo alina omutima ogusobola okwevaayo n'agamba bannange ono alidde enguzi tumuggyewo. Nze ndowooza kibadde kirabika bulungi nti awo wetwanditandikidde. Naye mwenna buli omu yeebalamye. Abantu b'e Busoga, abantu b'e Bugiri mwali bagezi nnyo okubanga mwali mwagana Asumani basaalirwa, okubanga mwali mwamusira. Nze mbetondera ng'Abasoga twetonda kubanga Bobi Wine Kyagulanyi yalowooza nti Asumani basaalirwa muntu alimu ensa, kwe kujja n'amuyamba nammwe ne mumuwuliriza Robert Kyagulanyi Ssentamu ne mulonda Asumani basaalirwa, ne kati atufuukidde zzike Asumani basaalirwa. Mwami Museveni ali successful ku bintu ku byobufuzi bye nga bwazaabibala. Yajja ng'azze okutta abakulembeze ba Buganda. Omulimu gwe gutuukiridde. Gw'obadde okimanyi nti kaakati Mwami Museveni ku ssaawa eno kati ye yakivuddemu Abaganda nga Mmengo. Ffe tulwanagana.
abaganda fetu lwanagana abemengo banwanisa Robert Kyagulanyi Ssentamu mukubanga si wa mubbo mwe mwavawa ani abagamba nti mwe muli baliryo lulangira mbadde nga mati Ssaabasajja Kabaka ku bantu abakola emengo asiima omuntu yenna gw'aba asiimye bano bamedadi Rubega Sseggona mweyita ab'ebitiibwa mwekola bitya ani abagamba nti ebitiibwa bikomye kummwe mwe mwasooka okubeera emengo efitina ebasumbuwa basajja mwe muyina efitina ku Robert Kyagulanyi Ssentamu naye mbalayirira ekisinga obbatawanya kiri ekintu kimu nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ku kabanga akatono kaabaddewo ali successful ku byonna byakola kati efitina enge ne mumera akasajja ne mumera obuzeeyi ku mitima bukutte n'emiggo butambula bukookoota mbadde ngamba mwali muwadde gaahedi n'abakulembera bulungi nga bwe mumugayitinga bwe mumulaga nti ono oli ono oli ono oli n'asobola okuyamba kubanga yazze n'omutima ogusobola okukola ekyo azze n'omutima ogusobola okulwanirira ekyo naye mulimu kumusika kati ate oli navaayo ne bamutunuzaamu kamera najja ne yeeyogeza nze ensereko sisobola kulwanyisa mpuuga nga nze ensereko Bobi Wine gw'olwanyisa musebbeyi obwongo oba mwabuteeka wa obwongo bwammwe emitwe gyammwe mwewola mitwe gyandiga gya mbuzi kati mengo yonna yonna mwami Museveni agiyiye bweku kubanga kati tekyaliyo omukungu w'emengo muntu wa wansi gw'ayinza kuwuliriza eyo mission eri successful nze mbabuulira bw'oba tunuuliramu abasajja bano nga we beyita ab'emmengo tebalinaayo mu lunyiriri kati ku ssaawa eno bavubuka bavudde wansi basobola balipulesinga nga bo bwe balipulesinga bamulwanya muli ne bawa Lusimbi bo kati tebalina bamanyi buli kimu kirina kukoma ku bo abasajja b'emmengo mmwe mwetaaga bbalaaya ennene basajja mwe mwetaaga ndowooza Allah tekyetaaga abatte kyetaaga Allah buli omu ng'amusuulako akisidenti akutuka amagulu abeere mu kagaali asobole okulabako ng'ebintu bitambula basajja mwe nze sirina kirungi kye mbaagaliza okuva lwe mutayagaliza munnansi okuva lwe mutayagaliza muntu wa Buganda abantu Museveni abasse abantu Museveni abawamba abantu buli kimu kye babakoze kyonna musirise busirisi kyokka kati tuvuddeyo okwerwanako tufunye omuntu waffe atukulembera mwe abaali tuwadde gaahedi kuba mwe muli batiitizi mwalyadda ssente zammwe ate naye mumusika ebitooliro naye mwe mwabaaki mwabaaki obuteeyagaliza mwabaaki obuteeyagaliza gwe nsereka agamba muno tosobola kulwanyisa Muganda ate nno mpuuga gw'olwanirira munyalwanda mpuuga munyalwanda abannamasaka abasinga banyalwanda ogutali musango kakati gwe nsereko eyeddira ekkobe mpozi naawe tugambe nti oli munyalwanda ogutali musango naye tojja kugja weerimbike munze sisobola kusika mpuuga muganda nze nsereko oli mpuuga ate ono Kyagulanyi Ssentamu yeki nsereko temutusiriwaza naye olunaku lwaleero mbalayirira bwe tunaagenda mu kalulu aka free and fair basajja mwe tugenda obbakuba ekigwo n'enkoona enywe ku ttaka ate ng'akalulu aka free and fair kagenda kujja mwe mulowooza mbu mwami Museveni agenda kubeera bw'atyo bw'atyo mpaka tugenda kumuteekako ekiyinja mpaka akalulu akali free and fair kajja kujja kati mukole ekibiina kyammwe nga bwe mwagala kikola e Masaka mbusimanyi nga 21 mugenda kulonkinga kibiina mwami mpuuga togenda kusukka Masaka ekibiina kyo tekijja kusukka Masaka ate nga n'ab'e Masaka tebajja kiwagiro jja bbeesi bako bwesibi mwami mpuuga teri akumanyi Lugazi mwami mpuuga teri akumanyi Luweero mwami mpuuga teri akumanyi waffe Bugerere teri akumanyi Weerimba eyo yonna mishoni yammwe yakufuna ssente kusuula mwami Robert Kyagulanyi Ssentamu ekyo mwerimba eno revolution tebagizannyiramu mwe tugenda bakuba ettale mugenda kusigala ebbali asigala talaama mwasigalidde dda nsereko mwasigalira eyakusinze aba yakusinze